Last week, Pastor JJ Nakamate yali celebrating a birthday. I'm not sure of that day. Naisha majinti birthday yali last week. Over naira viranti obutajiwa wananga. Cause we always celebrate our pastors in those days. Shomichimanyi bulungi ntwetu awera yalina amazalibwa gonna. Tumuteeka waneno ne tuteka obu clips bwaze akola bwe twagala ne tumusabira tuzze tubikola. I don't know what happened. Nembanga ya Pastor JJ munanga tena jerabira. Simanyi in fact sajerabira Samanya Katonda nsa celebration, but today we are here to celebrate her. Nefe tweyunze kuba Life Builders Church eyo ebulenga kanisa ye enungi muyitenga yuko muberenga mbalambulako abantu bafabo balungi nnyo baganda bafe mu Kristo. So nga wembagambye endelea celebrating amazalibwa ge ngaweza emyaka 43. Wow twebaliza ddala Mukama olw'emyaka egyo si kyangu abana ennaku zino bafa Mukama Katonda. So Mukama Katonda abanga akuwadde ekisa bweno bango kyali mulamu nakugamba each and every minute bukasitoba ngoli mulamu webaze Mukama olw'obulamu. The rest is background noise, the rest is history. Bukasitoba ngoli mulamu mukaseera mukwano oyina ensonga nyingi ez'okubanga webaza Mukama Katonda. So no lunaku olwaleero twala akakisa kano okubanga twagaliza Pastor JJ amazalibwa amalungi, tumwagaliza birungi byokka, tumwagaliza obufumbo obulungi, tumwagaliza essanyu mu bulamu. Mukama Katonda ebulamu bwonna bwagenda omuwa mu maaso tumwagaliza ssanyu lyokka, tumwagaliza buwanguzi bwokka, tumwagaliza nkulaakulana yokka era nga tukusabira Mukama Katonda abeerenga akuwangaza emyaka 10 mu maaso. Gamba nti amina. Tukagaliza birungi byokka. Happy birthday Pastor JJ Nakamate Juko. So no aba Life Builders Church bamukoledde ka surprise nabanga bamwagaliza amazalibwa malungi ne bamusabira ne bamuwa ebirabo era nga basingo be bakulembedde mu kintu kino. Ogenda kubanga onzikiriza mbere nga nkulaga ebyabadde eruddeyo mu kanisa Life Builders Church ebulinga nga bagaliza Pastor JJ Nakamate amazalibwa amalungi. Katonda bankumire. It's life in Christ. Enaku z'omwezi nga 2 omwezi ogw'omwenda lugenda kubeera lunaku lwa 3 tugenda kubeera ne overnight yam mbalabye mwenna abali wano sirabe kwolwo ate nojja n'ogamba simanya byagira aliwa Susan duka misindi naawe obudde tewali wama abali ku online wama abasigaddeyo ng'oli singa obitidde bano bonna baakulabibwa ye ali gwomo ali amu tosobola kulaba mu banno duka misindi. Mami nga basingo ab'ekifo kino tukwagala nnyo ne daddy tukwagala nnyo era tukwebaza olw'omwaganya gw'otuwadde okuweereza mu kifo kino nga basingo kubanga abamu twezuulidde wano obusobozi obuli mu ffe obw'okuweereza Katonda. Twebaza Katonda olw'omwaganya gw'otuwadde olunaku olwokusatu olunaku olwa Friday esooka mu mwezi lwewatuwa okubeera nga tujja wano ne tusaba nga basingo ne twegayira Katonda ku lw'obulamu bwaffe. Tukwebaza olwa byonna mami omulimu gw'otukozeemu nga basingo. Abasumba botuleetera ne batuyigiriza mu saviisi yaffe y'abasingo kituwadde omukisa era tulengera gye tulaga nga basingo. Tuleeta akalabo kaffe kano nga basingo nga twebaza mami olw'emyaka gy'owezeza era nga tugamba Katonda omwesigwa akutuwangalize nnyo. Myaka emeka? Ekyawandiikibwa myaka emeka? Emyaka 43. Tojogera nnyo. Kyawandiikibwa nti alituwangaza nnyo n'atukusa obulamu. Mami tukusabira Katonda omwesigwa akutuwangalize ddala ne daddy akukusa obulamu n'ebyotannabakwatako obikwateko olabe ku baana b'abaana bo Mukama ng'abasanyusa olabe ku mbaga z'abaana b'abaana bo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mukama akutuweera omukisa mami. Amina. Wow. Banenga neyanziza emyaka gyaweza 43 bweddu. Mwami Juko tayagala njogere naye olaba ebirabo bwe tubifuna buli we twogera nga batuwa ebirabo.
kale katwebaze Katonda. Langira bulangiriza embaga, langirira embaga, langirira embaga, langirira Mukama abalabe, Mukama akole omulimu, akole ebyekisa, Mukama abaana bo bakolere, Mukama leeta divine connection yonna gye bali. Bayibuli egamba ndi kivuunika n'enkivuunula n'enkivuunika n'enkivuunula mpaka nga kituuse mu kifuba kya nannyini waakyo. Mukama ekyo tukirangiridde n'obuwanguzi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Thank you so much. Kale buli omu yimuka ku magulu go, wanika emikono gyo, weebaze Mukama olw'emyaka gy'akuwadde. Ne bw'ogyogerako bwogezi, gyogereko bwogezi. Gigambe Mukama newankubadde neighbor tayagala gimanya, naye gwe gyogere eri Katonda. Appreciate God. Mwebaze Mukama, musiime, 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 mugulumize waggulu. Kitaffe omulungi twagala okwebaza, otuwadde omukisa, otujjukiza nti gwagaba obulamu, otujjukiza nti nno gwe mulamu bwaffe, otujjukiza nti gwe maanyi gaffe, otujjukiza buli lunaku, buli mwaka bwe tweyongerako, buli we tujja mu maaso go tulangirira obusobozi. Abooluganda yogera, naawe yogera ku bulamu bwo, yogerera ddala ku bulamu bwo, weeraguleko obuwanguzi. Buli mwaka tubaako omwaka ogutwegattako, gulagule wogere. Mukama tulangirira emirembe gyo gyeyongere, essanyu lyo lyeyongere, obulokozi bweyongere, amagezi gaffe geyongere, okutegeera kwaffe kweyongere, essanyu lyaffe lyeyongere. Oli Katonda omwesigwa, oli Katonda omulungi. Mukama tukwebaza, osaanidde Yesu. Bw'oba olina 5 gikubewo ntya 5. Katonda kimanye munnange osiima, afaayo nnyo gy'oli, afaayo nnyo gy'oli, ayagala nnyo akuwonye, yekimuyisa omusawo abantu babayamba, naye ate kimuluma Mukama abantu tebamumanya bawonya. Negwawadde omuka enkoko atwala mu basamize, n'abooyo oluwonye ekirwadde, akasente n'atwala mu bigali, naye wandibadde mufu sinza Katonda. Wano waliwo abafa nga bato, wonotya egy'emyaka emito, nsumba balabye ekkubo mmotoka ye yamutta. Katonda otya toyi sinza Katonda, afaayo nnyo gy'oli, afaayo nnyo gy'oli. Wanika okimugambe, ayagala nnyo atuwonye, ekimuyisa omusawo abantu babayamba, naye ate kimuluma Mukama abantu tebamumanya bawonya. Negwawadde omuka enkoko atwala mu basamize, n'abaana oluwonye ekirwadde, akasente n'atwala mu bigali, naye yandibadde mufu nsinza Katonda. Sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwa, sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwa. Dadi sinze munnange erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Mugambe, wanika emikono okyogere. Dadi sinze munnange erinnya lyo lyeriba ligulumizibwa. Mukwano gwange Yesu, dadi wange sinze munnange erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga. Sinze Yesu wange erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga.
mukwano gwange erinnya lyo lyeriba likulumizibwanga zati erinnya lyo lyeriba likulumizibwanga kabaka erinnya lyo lyeriba likulumizibwanga mukwano erinnya lyo lyeriba likulumizibwanga nannyini bulamu bwayingira obulamu tufuna nannyini bulamu bwayingira obulamu tufuna nannyini bulamu bwayingira yingira nannyini bulamu oyo nannyini bulamu mukwano kati nannyini bulamu oyo nannyini bulamu munange nannyini bulamu oyo nannyini bulamu ge nannyini mutima gwange nannyini mutima gwange nannyini bulamu gwange nannyini bulamu nannyini magenda gange nannyini magenda gange nannyini bulamu gwange nannyini bulamu mweyimuse waggulu mwebazeeko olw'obulamu bayibuli egamba nti buli ekirina omukka kisinze Katonda musinze kubanga oli mu nnyumba ye musinze kubanga waliwo abali emulago waliwo be basibye obuba waliwo abatakyasobola kwogera nti Yesu ye Mukama waliwo abatafunye chance kujja mu maaso ga Katonda kama nkwebaza such a great life. I worship you tonight. I magnify you. I reverence you. I worship your name. You are so precious tonight. You are so gracious in my life. You have a special seat in my heart. You are so precious. Jehovah Nissi, Jehovah Jireh, El Shaddai. We love you, the banner of our pillar.